akasaale konna katunulidde Bobi Wine yalina obuwanguzi yekka. Abaala bonna batambulanga bwe baagala Mugisa muntu bamutawanya. Kati ebyo Bobi Wine balina bimukola tebasobola mukubisa bisanja, balina mukubisa nkonyogo na batuuni n'omukubisa amayinja. Ekyo kisono nnyo kye bamukolako. Kubanga bamaze kizuula nti yali mu ntebe yekka era yasudde indicator eyisa atudde mu ntebe atuulemu. Obudde buno gavumenti kyeri mukola ku saidi yaayo kye kituufu. Kubanga yewe omulaka aliwo obadde oyagala bakube munyagwa. Bayina kukuba Bobi Wine ow'amaanyi. Bayina mulwanyisa kubanga ye w'amaanyi. Omuyembe oguliko emiyembe. Gwe muyembe gwe bakubako enkonyogo ennyingi. Obadde oyagala bazikubani. Bazikube mabirizi. Tewali. Omusajja ow'amaanyi. Ebisolo bingi biri ku ttale. Kati londamu nti Bobi Wine njovu gye batakweka naye empologoma erya buli kisolo kyonna ekiri ku ttale. Bobi Wine empologoma erya buli kisolo ekiri ku ttale. Bakubye Bobi Wine ne balowooza nti agenda kutya. Ne bamugyako abantu bonna ne babatuuza, ne babagalira mamoroka, ne bakozesa amagye, emmundu ne poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe bye wabadde tolaba. Yasigaddewo omuntu omu ng'empologoma bw'ebeera ku ttale ng'eryemu akiwakana agende mu kamera. Yasigaddewo omuntu ogwo era yatuuse ekiseera ne yeekalakaasa n'atatya ng'asigadde omu bw'ati nga Kristo bwe yasigala omu nga bamusuula mu kiwonvu. Munnayuganda ng'ebizibu bikufuukidde mbulabutuulo w'olikkalira kubanga Kabona Mugabi azaajaganyanga ow'ekibungu gwe bawadde omungu n'amawulire agasanyusa ng'akuyita ogende gy'ali akole ku byakutawaanya edda. Kabona Mugabi agenda kwambululira mu nnyanja ey'enjawulo akukumira ekyoto kw'onooyekeza endiga nga ssaddaaka eri abakulu olwo obulamu bwe bubettereere nga nnyindo ya nti gw'anoonyeza empapula ezifuluma Uganda n'ebica ne bikwereega ebibyo kumenya mu jjenje ekkalu kubanga olunaakukansira ati ku mazzi ag'omukisa gwe ng'olinda kutta ku nkowe. Kabona Mugabi bw'omukwasa ebizibu byo naye abigabula ebinyonyi ne bibyetikka okubisuula ebuziizi gwe n'ofaananako omusenera alinda empaalwa. Kabona Mugabi mukubire ku nnamba ya ssimu nooti 7529 9346 olwo obe ng'ossa empoggo n'olwalo nange ntugge ku nnanga ya Kanenero. Geoffrey Manja gegange ndi wano ne mwami Salo Mutaba mwami andi ne Salongo Mukwaya gwe ndi naye olunaku lwa leero nga buli lwamande bwe tubeera tujja ne tubako bye twogera ku nsonga ezo zikwata ku ggwanga. Musajja mutunuulizi wa nsonga eza bulijjo ez'ebyobufuzi n'ebirala byonna so azitunuulira n'azoogera nga bwe ziri. Byalabye abirabye gavumenti alabyeko eziwera era oyagala kunkaddiya gavumenti alabyeko eziwera talina nze yakalaba emu. So tugenda kwogera mukono olunaku olwali lwa Mande so tukwaniriza nnyo buuza kuba tulaba. So Mr. Mayanja nkwebaza nnyo okumpita mu interview eno era omulimu gw'okola gwa maanyi. Amina sawa. Ogambye nti ng'omutunulizi w'ensonga oba omulabi w'ebintu nga bwe biri. Kituufu nebaza nnyo abantu abatulaba. Era namusa abantu abaliyo mwenna abafunye ebirungi tubasanyukirako ate era n'abali mu dairema tubasabira Mukama Katonda abayise mu ebyo ebizibu bye mulimu. Mr. Mayanja nkwebaza okunkyazaako wano. Amina sebo. Esebo. Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa NUP yamaze dda okufulumya enteekateeka ye eya wiiki nga bw'agenda okutambula wiiki eno ndowooza kampeni za mulundi gwa mukaaga. Kakati we togedde essaawa zino olunaku lwali lwa Mande agenda kubeera Lukiga Kabaale enkya ku Lwokubiri abeere e Rubanda Kisolo. Then ate ku lunaku lujja kubeera Lwakusatu naku z'omwezi 12 agenda kubeera Kanungu Lukunjiri. Thursday naku z'omwezi 13 agenda kubeera Mitooma Bushenyi. Ate ku Lwokutaano nga 14 agenda kubeera Shema Buhweju. Abantu bagenda okutambuza kampeyini ze za mulundi gwa mukaaga. Ensonga bwezi tebe zigenda okubanga zitambula so batu batesetese okubanga atambula. Bingi ebadde mu wiiki eyo mu campaigns naddala ku side ya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Twalaba yatambula bulungi nnyo n'agenda ekiruhula olabayitawo batya ejeko kiruhula
Kiruhura olabona wala yasooka nene Kiruhura eyo nayitayo nayo nakuba campaign bwe twava Kiruhura ebyaliwo byonna twabiraba of course abavubuka abali bambadde t-shirt eza yellow effujjo lye bakola n'okusosonkereza n'okuba emiggo bannakibiina kya NUP fena twabiraba newankubadde poliisi yavaayo negamba nti ate enoonya bana NUP ate mbola okukola effujjo ku banna NRM ate bwe tulaba abali bakutte emiggo n'okukanyugira amanja bana NUP emisana tuku so simanyi poliisi yo yakiraba etya simanyi oba ffe tulina endali oba poliisi yerina endali so kino kibeerawo bwe kityo netujja paka okuyingira Mbalala olunaku olwaddako awo bwe twayingira Mbalala ne bamwaniriza bulungi nnyo baasuka ne bagenda ku woteeri ye we yali abantu ne bamukubira emizira nga ne leero tanagitandika webale nnyo era bwe yafubutukayo ekyali Mbalala ffenna twakiraba abamu ku basinziire okugamba nti oba ebyokwerinda ako ke kabalumamu abantu okuba nti nno bajja bangi nnyo okulaba nga baniza Kyagulanyi mu Mbalala so ebyabeerawo byonna twabiraba kukwata ba Olivia Lutaaya n'abalala bonna kubakola biki byonna nakati bakyali mu makomera era mu kubatika mu makomera babasibirayo nga balina n'empingu nga babagalidde mu kaduukulu bakasibye naye nga balina ku mpingu ekitakkirizibwa mu nsi yonna. Tutandikira awo embeera ogiraba oti essaawa zino Mwami Mayanja ekisolo kye basinga okuyigganya ku ttale beera mpologoma kati ye Bobi Wine buli lwoliraba omuntu gwe balwanyisa ennyo wabaawo nooti wabaawo ensonga era Bobi Wine balina kumukola ebyo omuntu ow'amaanyi olina mukola ebyo Kasibante babimukola Munyagwa babimukola lwaki temumanyi bintu akasaale konna katunulidde Bobi Wine yalina obuwanguzi yekka abala bonna batambulanga bwe baagala mugisa muntu bamutawanya kati ebyo Bobi Wine balina bimukola tebasobola mukubisa bisanja balina mukubisa nkonyogo na batuuni n'omukubisa amayinja ekyo kisono nnyo kye bamukolako kubanga bamaze kizuula nti yali mu ntebe yekka era yasudde indicator eyisa atudde mu ntebe atuulemu obudde buno gavumenti kyeri mukola ku saidi yaayo kyekituufu kubanga yewe omulaka aliwo obadde oyagala bakube Munyagwa balina kukuba Bobi Wine ow'amaanyi balina mulwanyisa kubanga ye w'amaanyi omuyembe oguliko emiyembe gwe muyembe gwe bakubako enkonyogo ennyingi obadde oyagala bazikube mabirizi tewali omusajja ow'amaanyi ebisolo bingi biri ku ttale kati londamu nti Bobi Wine njovu gye batakweka naye empologoma erya buli kisolo kyonna ekiri ku ttale Bobi Wine mpologoma erya buli kisolo ekiri ku ttale era ebisolo byonna tebyagala mpologoma kubanga ye y'amaanyi obadde oyagala gavumenti ya President Museveni etawaanye Munyagwa etawaanye Kasibante ate sobola mukijjanya balina kukuba Bobi Wine ye w'amaanyi ali mukola n'ebyewuunyisa mu bye mutanabakulabira tobyogeddeeko byebiriwa bakubye Bobi Wine balowooza nti agenda kutya ne bamugyako abantu bonna ne babatuuza ne babagalira mamoroka ne bakozesa amagye emmundu ne poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe bye wabadde tolaba yasigaddewo omuntu omu ng'empologoma bw'ebeera ku ttale ng'eryaki ng'eryemu akiwakana agende mu kamera yasigaddewo omuntu ogwo era yatuuse ekiseera ne yeekalakaasa n'atatya ng'asigadde omu bw'ati nga Kristo bwe yasigala omu nga bamusuula mu kiwonvu ebyo sinze mbyogera biri mu bitabo abantu okuyigganya Bobi Wine kyenkanankana lwe bakwata President Museveni ku Jinja Road ng'ali ne mutabani we Muhoozi ne mukyala we era naye bamukijjanya naye yali agenda mu ntebe butereevu bakizuula nga w'amaanyi agenda mu ntebe butereevu kati Bobi Wine ayagala bamukubise byayi kibali mukola kye balina omukola ku saidi yaabwe kubanga ye muti yekka gwe batya obadde yagala batyani bano bonna mperekeze kalulu kalimu abantu babiri President Museveni ne Bobi Wine amulaba nti asudde indicator Bobi Wine yatuuse bwe yabadde agenda ng'atuuka eri Antonde mmotoka gyabaddemu n'esuula indicator ngega President Museveni I'm coming now I'm coming now toka kwa barabara I'm coming ekyo kitegeeza ki era bwe yatuusa awantu olw'obuzito bwe abaana abalenzi batandika okuba bawagizi yes bw'olabanga abaana bava ku ssomero ng'abantu babakuba
manya nti abaana be basinga amagezi ku ssomero be basinga n'okusamba omupiira ku ssomero kati obadde oyagala Messi bamuleke ayitewo obuyisi bali okumukuba engatto Bobi Wine yakoze ebyewuunyisa yakubye goolo 4 omulundi gumu emipiira yagisanze awo era n'agikubisa ekigere eki kimu yatuuse ku kkubo erigenda n'asanga abavubuka ne bamukuba mugezi nnyo n'abaleka kibooko neekaba ng'owuli evuga ng'oluyibwetwe pya pya ku mibiri gy'abantu n'agenda ku woteeri gye wasuzeeyo eggolo ey'okubiri omupiira ogwokubiri abo ne bakuba mizira nga balinga abalinda Kristo. Yes. Kristo abantu bamulindirira. Temwagala bakube Bobi Wine, mwagala bakubaani mu bitabo byonna ebiwandiike eby'eddiini bye tugoberera basinga kukijjanya Musa. Era enkomerero nakati tumwogerako basinga kukijjanya Kristo nakati tumwogerako. Balabanga be balimu omulamwa bano bona Bayuda ataddewo babaleka. President Museveni alina kulemera ku Musa ne ku Kristo. Nabi Muhammad abantu bamulwanyisa nnyo ne bagera n'akasozi we yali ne bamukuba kumpi ne bamusaanyaawo. Mukama n'agamba Mukama Katonda nti n'alabikirwa Katonda n'amugamba nti Muhammad abantu abo mbasaanyeewo n'amuddamu n'amugamba nti ayi Mukama wange tobasaanyaawo mwabo mulivaayo omuwulize ye Bobi Wine. Ye Bobi Wine yavuddeyo gwe mu ggwanga lyonna bw'oba otambula mu bantu bonna abeesimbyewo ng'oggyeko President Museveni ani alina indicate yenkana ya Bobi Wine. Abantu bonna abeesimbyewo ne Bobi Wine abavuganya President Museveni bw'ogatta abantu be baakamiitinga mu siraale ze bakola tebaweza laale emu Bobi Wine gye yakuba Busia. Ne bw'ogikutulamu emirundi ena tebagiweza bonna bana balangoba ngobakuŋŋaanyiza tosobola n'ogatta abantu bonna abeesimbyewo ng'oggyeko President Museveni bonna abantu be balaale ze baakakola tebasobola kuweza half y'abantu bayaniriza Bobi Wine Busia wadde ab'embalala. Mwagala bakubaani gwe balina okuba yaliko ekinyusi obudde buno yalindiridde entebe yalina akakka akeeru kavuddeyo nga akakka akeeru abantu abeesimbyewo bali 8 bwekiri. Akakka akeeru kamuli wano ku mutwe kanyooka kati. Bobi Wine yakoze ekyewunyisa mwakitegedde. Yabadde ne Rubongoya n'abalala. Rubongoya atuse ekiseera n'atya yayogeddeyo omulundi ogwo. Bobi Wine yeetoloola abasirikale bonna nga takoowa kwogera ng'asigadde omuntu ogwo nga Kristo bwe yasigala omuntu ogwo ng'empologoma bwesigala ku ttale ng'eri eki era eyitibwa mpologoma. Bobi Wine mpologoma terya muddo era erya nnyama. Yabadde ku kiri nti njagala bukulembeze. Ne Musa yagamba nja kutuuka gye ndaga. Kakati n'olwekyo tosobola kugamba nti Bobi Wine ayina ne kyeyanafuye yayolesezza omutindo. Bobi Wine bwe yabadde ali mbalala yayolesezza omutindo gweguliwa. Bobi Wine ng'ali ku woteeri okukola obukozi bw'ati mbuulire yakikoze wadde mukulembeze wa ggwanga ng'abantu baza okumwaniriza nga bwe bamwaniriza. Abantu bakulumba ku woteeri n'otagamba nti ebyo bibala. Ebyo bibala. Ekirala ekyokubiri kye yakoze be bantu okujja mu bungi abaabadde batasuubirwa nti balina kuba sayidi ndala. Ekirala kye yakoze bwe yagenze waabe wa mukyala we mu katawuni we tutasuubira nti asobola okufunawo abantu wadde ebibiri. Abantu bajjudde ne babeera ne mu bitooke ne mu miti. Bwe baabadde bamuteeze bamulaze omusajja mu kiibi omukambwe n'amuyimirira mu maaso n'amugamba gwe mu kiibi owoolugave. Gwe mu kiibi owoolugave. Kakati njagala kutegeeza kino nti obugumu bwokka bwe yakozesezza bakubye abantu be babaggalidde n'asigala omuntu omu tiyatidde laale zaagenze bugenzi mu maaso. Ako kabonero ka buwanguzi.
byonna ebyabakoleddwako tebagambye nti tudde Kampala tiyagambye ntudda Kampala withdraw tiyagikoze yagenze bugenzi mu maaso example njagikuwa abazungu batulugunya Muteesa mu myaka gya 5 paka gya 62 ne bamusiba n'omusiba yagala n'okuwanika yes era omuzungu yamuyita n'amugamba Sedan Muteesa obudde buno oli muwambe era oli musibe n'amugamba Bobi Wine eri yabadde akiikirira abantu ba wano tiyabaddeyo yekka yes bwe yali agenda twamusibirira emisimu gy'abajjajjabe bonna gyamugoberera kyova olaba yasigadde bwomu n'asigala ng'alaapinga yes yasigadde bwomu n'asigala ng'ayogera nga tatiddemu n'akamu talina gwe yatidde tiyatiriridde era campaign zagenze bugenzi mu maaso yes for example endala njikuwe jimpese mu 1972 President Museveni yakuba Amin ng'ayita Kenya mpaka Mbale ne bakuba President Museveni bamusanyawo n'asigala nga leadinga atambula agenda mu maaso bya bifaananyi Bobi Wine byatambuliramu kakati n'olwekyo omusajja omutyanga nnyo gwe bakubako abantu be n'asigala yekka nga ne mukazi we tassa bulungi bamukubye tiya gaasi n'agamba kati ekiba kiba esigadde bwomu kakati bwe luba lutalo yaluwangulidde awo babadde bamupima naye bwe tumukubako abantu be bonna taanafuwe kampeyini ezikoma wano yakedde genda mu maaso yes kakati webeera nga babadde bamupimira kweyo minzaani yaganyi yazitoye Bobi Wine obudde buno ensi Uganda si gy'aliko yekka ali kumutendera gwa nsi yonna kyomukolako kyonna si bannayuganda abagenda okuvunaana nsi yonna yes empapula z'amawulire zonna mu nsi yonna zakedde mukuba nga zimwogerako Bobi Wine weda toyina simu njirina nabadde mbirengera papula zonna bannamawulire bonna ab'amawanga agatuliraanye n'amawanga ga Europe gakedde mwogerako takyali muntu wa nsi yonna kakati waba takyali mu nsi wa muntu wa Uganda yokka nedda muntu wa nsi yonna kakati bw'oba ogamba nti naawanike awe yabadde anafuuyira yagambye nedda kanzire mu hoteeri kati bwe yatuse mu hoteeri manyi kye yakoze yakuteka kyeta ntandika kubala yakuteka kyeta n'atandika kwandika ti nkola ki bwe nzira e Kampala mba nafuye n'abawagizi bange bajja kuba banafuye yes President Museveni yagamba nti President Museveni yajja n'akuba Amin ng'ayita Tanzania n'asangayo omusajja bamuyita kapiteeni nyamujjukira kapiteeni Alpha Dulu n'amukuba bubi nnyo President Museveni n'agamba nedda sijja kuwummula ne Bobi Wine tiyawummudde omuntu yenna aliko omwoyo gw'okubaako kyayagala okubeera takoma mu kkubo era example nyingi Bobi Wine bye yakoze bireeta example nyingi bitujjukiza example nyingi nti waliwo omusajja bamuyitanga Ogole yakuba ba Museveni n'abasaanyaawo ne bagaana okuwummula Bobi Wine abeera kuwummula yabadde akoze bubi nnyo eggwanga n'ensi yonna yes kati waliwo abantu abatunulizi bwe buwanguzi bwawo bwe yakoze era kekakka golooza abeera kuwummula kyekyandizeeko anafuye okiraba bibyali badde byogerwa essaawa zino bakuba Obote n'anafuwa nakola withdraw tebamulabya ku njuba kakati Bobi Wine akalala ke yakoze abantu bakategedde kaliwa omusajja yabadde amugamba mu luzungu togenda yabadde ayambadde ki element we bamulagidde mu kiibi teyamutiddemu n'akamu namweŋŋanga namufeesinga okufeesinga mwami mu kiibi kintu kyamaanyi nnyo nnyo naye waliwo abagamba nti bana NUP oba bafuutu soja tebanegejja basosonkerezaamu ab'ebyokwerinda era bw'olaba n'omwogezi wa poliisi omukulu Kituuma
era byebimu ku ebyo byayogega nti bafutu soja abatamba ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu bangi gye basosonkerezaamu ab'ebyokwerinda era kigamba kuba nti nno bayonoona emmoloka za poliisi mbu 2 ne bagattako n'okukuba ab'ebyokwerinda. Kyogamba bano bagamba nti basosonkereza, kyogamba nti be basinga be bakuba, be basinga abaana abayambadde t-shirt z'NRM ne batandika okuba abaana, kyogamba ekyo ekisinga. Mami Mayanja okuvaolayo kino nkulabula ndabula n'eggwanga lyonna bw'omanya nga tosobola mazina teweesiba mu mazina ga nkima, emikira gy'enkima gijja kukoonako. Ebyobufuzi byonna birimu okweyogera ebitali bituufu. Ebyobufuzi bya bulimba nkusanga ne nkugamba nti wakwata gundi naye nga mwana wo, wakwata gundi yali maama wo muto, wakola kino. Ebyo mwebiri. Kyogamba wa poliisi anasanga omwana n'amusika oluyiba ne basirika. Kyoga tekinnabaawo. Bize bibeerawo. Waliwo omusirikale yakwata omwana n'amukuba ekintu bw'ati mu mutwe ng'akikuba munne. Yali akikuba omwana Bobi Wine Danny Magic. Kyogamba basirike tebalumwa. Kyogamba Mami Mayanja wano nga bwe tuli oli bw'ajja n'ankuba empi 2 tolumwa ne oba tomusobola omutima gulumwa. Kati omwogezi wa poliisi yabadde ayogera ku sayidi ye mutuufu naye sayidi y'abano yo tagirowoozezaako. Sayidi y'abano abaana ababeera ku Bobi Wine tagirowoozezaako. Muvunaana Bobi Wine atambula n'abantu. Anto lwaki temuvunaana atambula n'emmoloka 45. Bobi Wine aziweza. Kyatambudde n'abantu bangi, atambule ne baani. Kampeyini ogikuba bw'omu. Waliwo atereeza emizindaalo, waliwo eyasomera waya owa mayikorofoni, waliwo akubayo ebibaawo, waliwo ateekako ettaala, atambula ne makanika, ezo zonna zirina kuba mmoloka. Ab'amawulire alina okuba n'abamawulire kubanga kuba ne sayidi endala zibalina. Kakati mwe mwagala atambule yekka. Kale bamwagala atambule yekka era asobola okutambula yekka kubanga bakubye abaana batambula nabo n'asigala bw'omu era yavudde we yabadde okudda embalala okwebaka era yasigadde awoominga ati nga n'abantu bawoominga. Kubanga alina n'akatawuni ke yatuusemu ng'obudde bwa kiro ssaawa emu abantu ne bamuzibira ekkubo era bamulabeko gy'ava. Obudde nga buzibye. Naye nga ssebo tutuna okukulabako. Mwami Mayanja tosobola kuŋŋaana kwagala muntu. Kati nze nina omuntu gwe njagala oyinza nga ntomwagala. Ekyo kiwedde. Kati Mwami Mayanja bw'omanya nti oli mu byabufuzi manya nti bajja nakuwaayira nti wakola kino nga tewakikola. Kakati abantu aboogera nti Bobi Wine abaana be bagezaako okusosonkereza poliisi bagigamba kuuma ddembe kati ye bakuume bukuumi esirike. Bakutajinya ne batekasukira poliisi. Tekisoboka. Mwami Mayanja poliisi nga tegikasukidde ejjinja bino byonna bibaawo ate abapoliisi muleme kulowooza temuli bantu nga ffe mutuuka ekiseera ne muggyako engoye ne mwambala ezaaleeya ne tubeera nammwe ku mbaga ne tusanyuka ne tuzinira wamu amazina n'okulya tulya wamu muli bantu nga ffe. Ate abapoliisi abo balaba abasinga bayinza okuba bakikola tebakyagala naye nga baagala Bobi Wine. Dira bokisi we tulondera ozifulumya wabweru ogambe nti abapoliisi katugeze be Nankulabye bajja kulondera Makindi, ab'Emakindi bajja kulondera Nankulabye, olabe bokisi bwe zitajjule. Odira aka Bobi Wine okateeka wali kokka, odira aka President Museveni akateeka wano kokka, mwenna muveewo nga tewali abalaba. Ojagenda okulaba nga bokisi ya poliisi ejjuddemu oba Bobi Wine kubanga kyali kibaddewo. Ekyokubiri tewali muntu goyinza kunyigiriza. Bo bali bulungi balina ebyokulwanyisa batendeke bana si batendeke. Balina emundu bana tibalina mundu ate banyigiriza ki? Olaba nange omukadde aweddeyo ali okumpi okufa bwompema bwoti nange nyiiga naye ate ng'odidde ekikofiira n'okuba Danny Magic bayinza obutanyiiga. N'olwekyo nze Bobi Wine muyozaayoza we bamukwatidde babadde bamwongera maanyi. Ekyo tetubadde tetukyogeddeeko. Babadde bamwongera maanyi. Ebyo bibaakoze bamwongera maanyi kubanga nalaba Nobert Mao yavaayo nga tunate kutandika kampeyini zino n'agamba nti mu kampeyini zino ng'ayogera bwasikiriza bwakudaala nti mu kampeyini zino tewagenda kubeerawo kukwata
candidate n'abantu be bonna zigenda kubeera peaceful paka lwe zinaggwa toligo bajja kukwata kubanga bwe babakwata mufunirako amaanyi ogamba nti batukutte kati bannange mutulaba batukutte kati tebagenda kukwata muntu n'omu kampeni zijja kugwa bulungi nnyo nga tewaligo bakubyeko yadde kyaganya era nemukutandika wano abantu badde boogera tya kampeni z'omulundi guno zabadde za njawulo nnyo tewali tia gas tewali kugira mpozi muno badde bakolamuko okumuyimiriza ne bamugamba toyite eno olumu n'ayitawo n'agenda ne bamuleka naye nga tubona bawombera nga bwe yabadde kyogamba Mayanja abantu abo okutayiza Bobi Wine ne bamuyisa bubi kyogamba nti kiina kye kyakyusiza ku buwagizi bwe babadde bamutunda Mayanja natuuka ali omusajja nankuba oluyinga ntamidde omwenge n'abaali batamanyi ne bagamba ono mwami Mukwaya ayambala essaati enjeru nti yono yatamidde mumugyewo mangu mukwano gwa Mayanja babadde batunda mutunde mu nsi yonna amawulire gonna mu nsi za Bulaaya gakedde kumwogerako n'olwekyo bakoze ensobi kati bwe singanze mbadde gavumenti nandi mulese n'atambula n'ayogera n'ebyayagala n'anafuwa naye buli obaako kyomukolako omukolya kampeyini gye badde tamanyi kati gye yabadde alaga gy'ataatuuse bali mu kulinnya takisi na bugaali okugenda waali era bamulabe olwo bata omukolya kampeyini mwami Mayanja kankugereza ekintu ekyangu bw'obeera n'abaana abalenzi awaka n'omulaba ng'alina abawala bazannya nabo n'omuyita n'omukuba kibooko asigala anoonyereza lwaki baŋŋaana oba okiraba kakati bw'ogaana Bobi Wine ogenda abantu bali babuuza lwaki bamugaana okujja eno balinnya edda takisi bamunoonya gy'ali kubanga bamwetaaga omuntu ayina empewo tebamulaga muliro agweraga yekka kati abantu bali mu kulinnya takisi genda gy'ali oba agenda Kisolo gy'alaga ate okuva lwe yakubye kampeyini embalala n'ebukala bakoze ensobi nnene baadde bamuganira lya ntonde Bobi Wine omumalamu amanyi babadde omuganira lya ntonde kubanga embala abantu baba bamulabye abantu 15,000 gyabulidde abantu 45,000 we wamuganidde abantu abalabye vidiyo eyo bali obukadde nga 5 ate agenda kuwangulira ku bukadde 6 kati bakoze ebiseera byo mwami Mayanja okugaana Bobi Wine bwabadde buwanguzi bwe bw'amaanyi anti abantu abaleeyi bonna babuuza lwaki bamugaanyi amawanga g'ebweru gonna gali mu mumulisa abaana abato ababadde batamanyi Bobi Wine ab'emyaka 18-25 bali mu kunoonyeza Bobi Wine aliwa kati ekipande kye baŋŋambye bakigula 2,000 okubitimba buli posta ya 2,000 bamuganya okugendayo kati wasanga posta za Bobi Wine zonna bazibba bubbi bamulabeko singa bamulese n'agenda ekyo kyandibaddewo posta bagigula 1,400 2,305 bamulabe ono Bobi Wine yaani President Museveni yatuuka ewaabwe Bulumba lwaki bamugaana nga bamugoba bugobi nga kulwaki bamugoba kibiina kye kyali kinafu kya UPM nga kyakatandikawo ky'abavubuka bato ng'abantu balowooza nti abavubuka abato banasobola okukulembera eggwanga bamugoba e Kasonji ne bamugoba e Bulunga yesimbyewo ne Sam Kuteesa oba ne Kyangu tolakatono baali bamwongera buwagizi oba okiraba President Museveni okuva lwe bamugoba mu kampeyini ng'atuuse eyo Kazo eyo Bulunga baali bamwongera maanyi era abantu babuuzanga gwe bagobye yaani naye ate mwegerereze gye emyaka Bobi Wine gyalimu watugambako nti mizibu nnyo emyaka egyo emyaka gya Bobi Wine egyo nsobola okubulya abantu abagituulamu era ne babeera ba pulezidenti emyaka gya Bobi Wine mwenna abavuganya naye mugyegendereze gye gikwata obukulembeze wano kubanga babukwatanga bakadde tebabubeeramu kakati ndabye abantu boogera ebigambo ebyenjawulo nga bagamba nti abantu b'omwankole lwaki mutuyisa mutyo naye ndaba ab'omwankole nga bavayo nga bagamba nti bannange fena temututwaliramu abantu abakola ebintu bino be bahima sifa abanyankole abahima be bakola ebintu ebyo nefujja lyonna lyonna era abantu abo naffe eno batukyunya era batuyisaamu eggaali batuyisa bubi n'okutuvuma batuvuma ffe ng'abanyankole okitegeera kati nagezaako okwagala okukinoonyerezako naye ndaba ng'oba oli awo nti abantu abamu mu Uganda wano tebasazeewo nnyo kwawula
bahima ku Banyankole n'ebigenda mu maaso olumu ebikolebwa babazingira wamu. Kati Mwami ekyo ekibuuzo kyo ekisuufu ebibuuzo bingi ntera nnyo biddamu naye ekyo kinnemye ekyabayima Banyankole n'abalala kakati kankiddemu bwe nti ne Kristo alina gye yatuuka ne bamuboola era ne bamugamba nti kale oba ogamba nti oli mwana wa Katonda ddira amayinja gano gafuule emigaati. Bobi Wine bamuganya okugenda amayinja yagafudde emigaati ekipande kye bakigula 2,000 ku 4 ku 5 abantu bamulabe. Ekyokubiri abantu b'embaala bonna oba abayimu oba Banyankole oba baki bonna kyekimu era waliyo abaagala Bobi Wine. Tosobola kuziyiza muntu kwagala muntu kyogamba babadde awo bonna babadde Banyankole bokka n'abayima babaddeko n'abakiga babaddeko n'abafumbira babaddeko bonna babaddeyo n'Abaganda babaddeyo. N'olwekyo bonna abantu abaliyo baagala Bobi Wine ate abantu ababadde bakola ebyo bayinza n'okuba tebabadde baawali naye nga baavudde Kampala ne Mukiibi Muyima. Mwami Manja lwaki osumbuwa interview eno? Ekyo kyoyogera si kituufu. Abantu kye boogera bayinza okuba be batuufu naye kati nga ffe emyaka gye tulimu ebyo bimu situbyogerako tubiwolowooza mu mutima ne tugamba toyinza kuziyiza mazzi kulukuta. Tosobola kuziyiza Bobi Wine oba omukola ki oba omukola ki yajja ate Mwami Manja interview zonna ze tubeerako waliyo akantu kesirekaayo kyoga Bobi Wine wamaanyi nnyo okukola ebyo. Bobi Wine talina kyali abawuliriza mu kiwulire talina kyali naye alimu omuntu wa Mukama. Omuntu wa Mukama Katonda yagamba Musa nti suula omuggo ne muvaamu omusoto ogwo ne guli emisota gyonna. Oyo ye mwawe wa Mukama. Bobi Wine avudde mu ghetto ne bagaya n'ajja ku MP ne bagaya n'aganze pulezidenti w'ekibiina bwe ne bagaya ndi pulezidenti wa ghetto ne bagaya n'ajja ku MP abagaya ne bagaya n'agamba ngenda kubeera pulezidenti wa ggwanga ne bagaya. Abantu bakabe yakakunganya ne bwetulondera wano abeera ne 58%. Oyagala ki? Tolina byogenda kumunafuya. Omuntu bw'akeera Mwami Manja n'ajja Bobi Wine alinga omwana ali mu lubuto bw'atuuka okuzaalibwa emyezi 9 ne giwera toyinza musibira mu lubuto wakiri atta nnyina. Ngagala kufuluma. Bobi Wine mpologoma ya ku ttale singa bagirwanyisa bwe batyo. Nga bw'olaba Uganda etambula essaawa zino ekute kkubo ki essaawa zino nga bw'ogiraba ebigenda mu maaso? Mwami Manja Uganda nga bw'etambula bwenjiraba obudde buno kyetaaga kukirowoozaako nnyo naye nga nze omutunulizi w'ensonga Uganda gyeraga obudde buno nga Pulezidenti Museveni avudde mu buyinza twandibadde tukisabira nnyo Katonda biki ebiyinza okubaawo ng'avudde mu buyinza. Wayinza okubaawo okuleekaanira obukulembeze nange nalwana ekyo kirina okubeerawo. Uganda luddawa gyeraga mu budde buno ensi zonna abakulembeze abavudde mu buyinza bwe bavaako obubi ensi esigala ttayo abaludde mu buyinza. Amin yagenda n'alwana mu buyinza emyaka 8 n'ennaku 74 ne bitaba bulungi ne tubula ne kasukaali. Mu mawanga amalala kati nga abali mu kibiina kya KANU n'abali e Tanzania Nyerere gye yafugira emyaka 32 bagezaako muwoyawoya ne bamugamba nti bwota tetuvunaana mwanawo tetuvunaana matakago tetwogera ku bizimbe byo tukutadde. Nyerere n'alekulira n'akwasera wa kibiina kye. E Kenya bagamba Kibaki bamugamba nti ekituufu bakuwangudde era Raila Odinga akuwangudde naye ffe otuleseewa oyagala kuwayo buyinza naye otuleseewa. Ne bagamba naye twogereko ne Raila Raila we bamutuumira bakitaffe mu Katonda n'agamba nti nze nja kukola nga bwe ndabye. Bano ne bagamba nti tuddirewo akakiiko k'ebyokulonda alangire na ku mudumo gwa mmundu
nti Kibaki awangudde kuba tolina gy'otuleka. Abantu bangi baagala okuta obukulembeze naye nga batya ebigambo by'abantu bye boogera, nga batya abantu be babavuganya. Congo kyakulabirako kino kigambo bannabyabufuzi abavuganya gavumenti y'NRM. Congo eyali owookusatu gwe baalangirira, kubanga eyali awangudde bamubuuza nti ffe abasigaddewo tukoze otya n'omukulembeze w'eggwanga, ogenda kutukola otya? n'agamba ngenda kumala kwebuuza. Ne balangira owookusatu. Kasaba bamusindika mu Uganda n'akola wano olukyalo, yali akyali mu Uganda, yali ne balangira nti Tshisekedi yawangudde. Abakulembeze abalwa ennyo mu bukulembeze bwe bavaako ensi esigala, olumu ensi esigala bulere. Mayanja kyetaaga kusabira nnyo eggwanga erya Uganda. Yes, abakulembeze abalwa mu bukulembeze bwe babuvaako. Omutunuulizi w'ensonga omu muwanye ekitiibwa bamuyita Dr. Kazibwe Dr. Sam Kazibwe. Atunuulira nnyo ensonga, kyendowooza simumanyi simulabangako naye mugoberera. Alina engeri gy'alungamya ekintu ekyo nti weetaaga okubaawoko ku mukwano ogw'amantambutambu oba omukwano gw'okwogerezeganya ku bakulembeze abavudde mu buyinza, naye nga si kubatiisa nti bwe munaavaako munaatulaba. N'olwekyo abantu abali eyo, abakulembeze bangi bandyagadde okuta obuyinza ne bagamba kambute, naye batya bye babatiisatiisa. Yes. Misa mangi ensonga eno abantu bayinza ogiraba nga nnafu naye nkulu nnyo. Nti naye mwami Mukwayo oli kiyamaani wa LC1 bw'onoovaako tujja kulondoola ekibanja kyo n'amabaati engeri gye wagafunamu. Yes. So kati ono omwana nga bw'alaze indikeeta tokiyita ekyokuzannya, era nze mpa gavumenti amagezi obutaddamu muziyiza agenda wantu wonna. Mujja muziyiza ogenda wantu wonna, abantu mubongere obwagazi. Sebana omukulu gwe bayita yali meya wa Kampala, Sebagala omugenzi, bwe yava mu kkomera abantu ebifaananyi bye babigulanga siringi 5. buli kifaananyi nga bakigula siringi 5. Yes. Okumuziyiza Bobi Wine kiyinza okuleeta obuzibu okumwagala okubadde ku 68 ne kugenda ku 88. Era bakikoze. Yes. Ababe b'amagezi abakoze ekyo mubazeeko ku bbali, kubanga wonna kampeyini zibadde zitambudde bulungi. Bobi Wine bukyatandika kukola kampeyini talina we yagudde makyo, talina we yakoze bunafu. Entambula ze zonna zibadde za ddembe. Namulabako ng'agamba Dani Magiki muleke abakuuma ddembe abo nabo bagaana. Oli naawubwa n'amukuba ekikoofiira. Naye Mama Yanja njagala kwogerayo kano kali nkamaze kombuuzizza. Yes, abantu bonna abali mu byambalo by'obuyinza temugenda bibeera mu budde bwonna, siri mu kutiisatiisa. Naye ffenna tuli ba Luganda mu ggwanga Uganda. Yes. Tutuuka ekiseera ne tubijjako ne tusigala nga bannaffe. Ate ffenna tuli baana ba Adamu ne Kaawa. Tulekeraawo okukozesaamu ku lyanyi, kubanga gw'okukozesaako eryanyi jjajjaawo yawasa muwala we, naawe mutabani wo yawasa muzzukulu w'oli. Kakomezaawo. Amiina. Mbadde nga tugendeko mu mbeera za bulijjo. Esebo. Mukwano gwo y'ani? Ali mukwano gwo? Mama Yanja ku nsi siina mukwano gwange. Kubanga onna kyewayogeddeko wali n'ogamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu President yabadde ne ttiimu nnene, ttiimu nnene bagikwata. Naye abaasigaddewo n'okubadde nti baabaddewo mu butono bwabwe, naye ate yalabise nga omu yekka yalwana wonna wali. Ng'ate ne mmano mwabaddemu n'emikwano gye. Mukwano gwo y'ani? Ekya Robert okusigala ng'ali bw'omu, Katonda yabadde amwongera ku buzira.
era obadde weerabidde kyogerako yabadde amwongera ku buzira bwe era n'abasirikale abaabaddewo babadde balina amaanyi ge bamupiininga. Omubuuza nti mukwano gwange yaani mwami Robert manya mwami Mayanja siina mukwano gwange yenna ku nsi mpozi nze nzekka. Nkwegayiridde ekyokulabirako nkikuwe kimpe abatategeera nga bawumbatuutu baali mikwano gya Bobi Wine naye bamuvuma. Siina mukwano gwange n'abaamulya mu ngalo bamuvuma. Ndaba bano abamupangisa nga tugende oyimbe ne bafuna sente nyingi okusinga ye. Babi taxi nono w'amatama manene I don't know spelling erinnya lye simanyi spelling Bajjo Banakangu bamulyanga mu ngalo bali mu muvuma. Siina mukwano gwange era seegomba kuba na mukwano gwange nze mukwaya saagala kuba na mukwano gwange era saagala kuba na mukwano gwange era sikyegomba wabula nze kenyini. Lwaki gwe mukwano gwo kubanga tubeera nnyo n'abantu ganti mwami Mayanja ffe wane waffe tuyinamu abantu abalowooza ekitono nga bali mu nsi naye nga babeera mu nsi lwa nsobi. Walabye eyo abantu b'embaala bameka abavuma Pulezidenti Museveni ng'abantu abali wano Banakangu n'olabamu Babebikuulu. Walabye abantu bameka mpayo abantu wakiri babiri bokka ab'embaala abavuma Museveni. Wano ffe tukikola ffekka n'ogamba nti ow'enkima ali mu kuvuma Bobi Wine ow'embogo ali mu kuvuma Bobi Wine. Waliwo kana akasajja kaganda kange bakayita Sentamu Sewandagi bamulyanga mu ngalo kati mukyali mu supu bamwegobako bamuvuma. Kyembudde nga saagala muntu yenna kuba mukwano gwange era nsaagala kuba na mukwano gwange. Siina omuntu mukwano gwange agezaako okuba mukwano gwange ndowooza ziwa 45% oba tagiweza bulungi naye ye kale ye mukwano gwange era mukwano gwange mu kiseera mwe tuli asi mukwano gwange paka ku mutima niyo oyo ye kale mukwano gwange ku mubiri gwange ayinako sayidi. Yes naye kaakati nze ekintu lwaki njogera ekyo abantu bonna abaalyanga Bobi Wine mu ngalo ne be yakweka mu nkwawa nalabye ono muganda wange ono omulema naye Wambogo omulasitaani Buchaman ye Buchaman yamulyanga mu ngalo ye kenyini Buchaman yakyogera naye be bamwogerera bye baagala omwogerera. Abantu baali abamu batusinga okutegeera tolaba abantu bavuma Pulezidenti Museveni naye ffe wano ewaffe n'otunuulya ow'embogo avuma Bobi Wine n'otunuulya ow'engabi avuma Bobi Wine Muhammad Nsereko n'avuma Bobi Wine n'ogenda e Masaka Mpuuga n'avuma Bobi Wine abo bonna baamulya mu ngalo. Lwaki ongamba nti abantu mikwano gyaffe? Mayanja emikwano gya kulya mmere emikwano emituufu gyavaawo. Emikwano emituufu gyavaawo. Omusajja yagamba nti mu bantu bonna musajja gwenkulooze genda obe leader of opposition ofunane ku basirikale abakuuma nga ne kwero si wano tabeerangako. Oyo gwagamba ni mukwano gwange Mayanja temubuzaabuza abantu galawo interview tukyalina obudde oba kiraba sebo kati n'ogamba ono yeesimbawo kuba pulezidenti emirundi emeka ng'agwa. Abedi Bwanika yalirananga Bobi Wine amulya mu ngalo. Buli gwe bamye kaadi azaayo bibi be mu mikwano gyaffe abatuula naye nga baavu tibalina ssente abamu ne boogera ebitereke. Muhammad Nsereko agamba nayimbako ne Bobi Wine ate nga kituufu kitegeeza basulako ne mbuliri obumu. Nalabye omusajja azaalibwa ku kyalo kya Bobi Wine nga kyamukola kizibu naye ng'agamba twasulanga ne Bobi Wine jjajja mikwano gyo ŋŋamba nze mwami Mayanja ombuuzizza nti ani mukwano gwo nze saagala kuba na mukwano gwange era omuntu ali eyo ng'agamba nti mukwano gwange weerimba. Nze saagala kuba na mukwano gwange siri mukwano gwo Mayanja oli mukwano gwange oli mukwano gwange naye bwe nkugenda distance nnene tuba tukomyawo kubanga njina omuntu gwe nalaba Nakangu yagambako olumu Bobi Wine yamuwa ssente agende mu ddwaliro nga yakyogera
nola byamuddamu nga bizibu n'olwekyo ako nkakomezaawo saagala kuba na mukwano gwange bw'oba olienga olowooza nti oli mukwano gwange saagala oyinza okuŋŋa nti ate bakyala bo bakyala bange ne si bakwano bange ate baganda bo waliwo sisita ono gwotera okutumira baganda bange naye si mikwano gyabwe kuba siri mitima gyabwe ndi mikwano gy'abaganda bange mu mubiri naye si mu mutima nabo bakwano bange mu mubiri nga twogera naye si mu mitima ne Bobi Wine abantu abamuvuma baali mikwano gye mu mubiri nga banyumya baseka balya kuwuuma emu naye nga mu mutima kibalina kirala mu mitima fitina omwana atulidinse toyina kyosobola kukolera Bobi Wine nga Katonda amuleese Bobi Wine byakola si yabyagala maanyi ga Katonda nga Kristo bwe yakola ako nkamazi obudde bwo bwedde bumalirako wa njagala nnyo abaana bange kubanga twayogedde jjo nayogedde nawe zabadde ssaawa 3:4 noŋŋamba oli mu kukola mirimu oli ku sayiti saawa neŋŋamba lunaku lwa sande budde bwakiro bugenze waligambye kati mwami mukwaya ku myaka gyaliko 65 emyaka giyingidde 69 emyaka 69 ali ku sayiti lunaku lwa sande budde bwakiro kali nga neebuuza gwe owumulako ddi obudde bwo bwedde bumalira kuwa Kristo yaleka endiga 99 n'agenda okunoonya emu ako nkazzeemu twawumula kola mirimu gya kutuula maduuka naye tetwawumula kola gya kuzimba bintu byaffe oba okulunda enkoko yange oyinza okunsanga nga noonya enkoko yange emu bweti akakoko akamu nga kagula siringi 13 akato oba 5 naye mba nkanoonya kuba ne Kristo yaleka endiga 99 n'agenda okunoonya eri emu yabula ekyokukola buli muntu yenna ali ku nsi buvunaanyizibwa bwo okukola ekyokukola buli muntu yenna ali ku nsi buvunaanyizibwa bwo okukkiriza nti ogenda kubonaabona okusobola okukola era mwami Mayanja obulamu bwo togenda kweyagalako olunaku n'olumu mpozi abaana bo Bill Gates yagamba nti oli omwana agaba nnyo butiipu mwana wa mugagga naye nze ndi mwana wa mwavu kati mwami Mayanja nze mwami Mukwayo ndaba wano siina mukisa gwonna nti nina taata ajja kumpaayo ku kibanja nina maama ajja kugulira omwana wange olugoye Katonda yabantwalako ate nga kiri mu mateeka nti omusajja yenna oyina okukola toliiko budde bugere kyova olaba emmotoka zisula zitambula ku kkubo abazivuga basajja oba abakyala baba balina bye bakola eno ensi mwami Mayanja kukola oyiri omusajja yenna watondebwa ng'olina kuyita mu kukola okubeerawo era mwami Mayanja nze nkwebaza nkulaba byetwogera bano abantu babyaniriza nnyo naye biva mu kubanga weewaayo tutuusa ano ssaawa 3 ffenna ze twayogedde wandibadde otuuka ku 5 kuba mwami Mayanja kankubuulire okumanya nti oyina okukola oyina amaka 11 ge gatya ate nga gwe byokola n'obibawa babikozese gweokozesaako ne koota ya koota tewera oyina amaka 11 oyina maama wo oyina taata wo oyina baganda bo oyina jjajjaawo ne ssengaawo abo 5 oyina gwe omukyala omwana ebyo 8 oyina mukwano gwo asobola okugamba nti siimidde bulungi mpaayo akawunga kilo 10 abo 9 kakati mwami Mayanja waliyo bamutasubwa mukyalo waliyo ensonga Mayanja tulinda gwe ago nago maka n'ensi eno ekutunuulidde kikyogenda okubeera ng'oli myaka 45 ogenda kufaanana otya ey'opozisoni yo nga tewali agikkaka gwe omuvubuka ali eyo oyina ekizibu kinene okweza emyaka 41 ng'olina ebibuuzo bingi mwami Mayanja wali okola ki mwami Mayanja osulawa mwami Mayanja omwana wo yagenze ku ssomero nti yagenze era asomerawa birinze gwe era mwami Mayanja togenda kweyagalako obulamu bwo bwonna naawe omusajja ali eyo mpozi okukola era omusajja ali mwami Mayanja kankubuleyo kano omusajja omusanga ayambadde engoye za mitwalo 2 naye ng'omwana asomera miliyoni 2 n'omugamba gwe lwaki toyina byambalo bya miliyoni 2 ng'omwana wo ze school fees saawa omusajja kyamutonderwa okukibonaaboneramu mpaka
kubanga omusajja ebintu byonna byayagala mu nsi ne bwe buli baddi talibifuna kubimalayo Katonda tayinza kuwa bintu byonna byoyagala nga ggwe omusajja era mwema yanje ebiseera bingi osiiba njala abewaka bakkute mu myaka gyaffe egy'omuvubuka nga ggwe nabeeranga mu Kampala ne basasula siringi 1,200 okuva enakawo eyo nentambuza bigere paka mu kikajjo ng'ewakandekawo siringi 2,000 naye nfunye 1,200 ekyokukola saalinyanga takisi navanga nakawa nentambula bigere paka mu kikajjo okulya ne wakyamaani Bukenya kyokola 1,500 n'olutuusaayo nenkeera 11 nenzirayo bwe nafunanga 2,500 nendya chapati tewaliwo bikomandedde mwami manja ensonga lwaki osiiba enjala waliwo amabanja agakubanjibwa nga gafamireyo bonna benkusomedde bakuvunaanyizibwako ako tukakomezaawo kwe kukola okwo ate ogenda kuddamu kuteerera mu bulamu mbo kasita obeera ng'oli musajja omusajja tateera ndaba omusajja ne bwafa asigala abonaabona bwoleka ebyobugagga abaana babikayanira ne bagamba taata waffe Mayanja lwaki wakola ebyobugagga bingi ebitukayanya ako tukakomyawo tujja kaddako oluvannyuma kale so embeera bwekyo bweri musadde ebyobufuzi n'obulamu obwa bulijjo mbadde nsaba olusikireko ekifaananyi katono nga nkuzizzayo keeri kubanga tulaba nti Masaka wano Robert Kyagulanyi Ssentamu President agenda kubeerayo ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno lwagenda okubeera Masaka naye ebigambo bingi nnyo aladisi waayo ali mu kwesoma mutagenda kumukkiriza kubeerayo asoma tuba tukugerangako ali mu kwesoma ate nga ajjukira tulaba ebibadde embalala nga mwankole ebyogerwa biraga nti ne baladisi mwebali okulaba nga bamulemesa n'okukola effujjo lyonna kati agenda kujja Masaka we Masaka ye yatandikiddewo okwogera byayogera agamba simanyi tajja kukolerawo wano agenda akolera egindi wano mu Masaka wano wakati tujja kumukkirizaawo ate nga emikolo bannabyabufuzi bazize bakolerawo emikulu mwami Museveni akoleddewo baani bonna bazize bakolerawo bulungi nnyo simanyi obuwagizi obungi bwe bulemesa Kyagulanyi okukolera bwebagala omulemesa okukolera e Masaka wayagala okukolera ku bagita Liberation Square buli lwolabanga mukwano gwe mubadde mutambula ng'avuga benzi naawe ovuga benzi bw'atakusooka omusooka kyekigaana Bobi Wine yensonga lwaki ab'e Masaka boogerayo batyo ku Bobi Wine RDC RDC we Masaka alaba nga benzi ejjira ku speedi baateekateeka benzi genja kudduka emisinde speedi 8 eri mu 140 neya Museveni 140 katusigaliza akawuzi ani akakutula kakati tobanenya kwogera ebyo era Bobi Wine balinamu okubisa bigambo ebyo naye kyogamba balina amaanyi okusinga Katonda oyinza ogaana enkuba okutonya tosobola kati oyala disi agaane omusana okwaka Bobi Wine si muntu ayina amaanyi agamuliko ga Mukama Katonda akeera kumakya n'agamba nonze ggwe lwaki si bonna lwaki abalala babakkiriza kale asooka agaana ab'embalala babadde bazze lwaki tiyagaana ab'embalala lwaki yagaana ab'ebusiya lwaki taganya yena gyazze atambulira ate no linda omwana ayingire Buganda nabano bonna bamuzanyirako bajja kusirika mimo bagenda kuteekamu pini kakati mwe mba njogera ku kyemasaka RDC eddusu lyete lisiba bbaasa n'enywera kyogamba RDC aliyo omu abawagizi baliyo akakadde kalamba abasinga amaanyi Pulezidenti Museveni yagamba Obote nti toyinza kusinga amaanyi g'abantu mu kalulu ka 8 yagamba Obote toyinza kusinga amaanyi g'abantu bebagendanga okusalawo kati RDC Masaka bingombo byabadde ayogera simanyi na bispellinga nti RDC LC I don't know spelling sisobola nki spellinga tekiina makulu tekiina makulu abazungu balwanisa Muteesa ne bagamba oyina okuwandiika n'agamba nedda era bwe baali bamutwala omusibira ebweru yasaba essaala Mukama Katonda n'amuliraana Bobi Wine bwe yali agenda twamusabira essaala Mukama Katonda n'amusobozesa buli kimu kyovola Amasaka yagibuuse ng'alaba eddusu lya RDC terisiba bbaasa terisiba ye eddusu okusiba ebbaasa omanyi kyekitegeeza
teriberamu gaamu litako buyisi ate byonna aladisi wa Masaka abiveeko ajja kulaba omwana ng'alaga indikeeta kakati ate manyi abantu balina kye beerabidde tosobola gaana muntu kkula Bobi Wine kasajja katono namulabye ng'ayimiridde mu basirikale abakira 1,000 abekira 8 n'atabatyamu n'akamu n'abeetoola bonna gwokimanyi abasirikale ababadde awo bonna oba babadde 3 oba 4 Bobi Wine yabadde abasinga amaanyi mu budde obwo ate bamukutteko babadde batya n'omukwatako babadde bamukyokoza asobole okulwana naye mutendeke mutendeke Bobi Wine bamuyita empologoma nali nkamanyi mu luzungu naye kagamba nti a piece of a lion empologoma yeddembe bwekiri w'amaanyi naye tiyalwanyi musajja namutidde nnyo namuwadde obuzito bwa kilo 9 yagambye nti wadde bino byonna mubikola naye era kumakya nja kukeera mu kampeyini era n'akeera omuntu omuwanguzi abeera mulala nnyo omuntu omuwanguzi mugereze omuntu omuwanguzi ebigo Bobi Wine byagudde si kyekikulu naye emirundi gyayimuseewo okutambula kyekikulu ebigo byonna byebaze bamukuba si kyekikulu ebigo bya zaagwa si byebikulu naye emirundi gyayimuseewo okutambula nga guno gwe babaddeko abasirikale 3 byonna nga biteeza omuntu omu waliwo obunafu muba mumutongoza nti w'amaanyi baadde bamuleka n'atambula n'agenda ne batamugobeza wadde n'omusirikale n'omu ne bamuwa bano abaadde bamukuuma bokka ako tukakomezaawo kale toyanza nnyo toyanzeege sebo toyanze okutuwa akadde nojja ne tunyumyamu ku emboozi mu UG tukwebaza nnyo tukwebaliza ddala mbadde nsaba obuuzeko ku bantu bo nga bulijjo tumalirize mama yange abo bantu bange bembuuzaako tukubiriza abantu kiri kigambo kimu wadde kinyiya abantu okukiwulira ti ensi teyagala muntu mukadde atalina ssente oba okyali muvubuka kola nnyo ensi teyagala muntu mukadde akanyomero katukatumina akanyomero ensi teyagala muntu mukadde ensi teyagala muntu mukadde nga toli bulungi abantu baagala tukwata mu ngalo balaba nga tuwunya obukadde ensi teyagala mukadde nga toyina kyolina kubanga omuntu bwakaddiwa byonna bimukaddiwako ne bwayambala olugoye lwa miliyoni 2 lumukaddiwako naye bw'aba atadde emitwalo 10 mu mpale aba atambula bulungi abakibebi twewale abavubuka twewale nga tufunye ku ssente twewale kino kye tugamba nti naddugaziza emmeeza ojja kuddugaza emmeeza ekuddugaze mu bukadde tekiina makulu waliwo omuntu omu nawulira agamba ti nze nina omulenzi wange yampangisiza ennyumba ekyanja ya miliyoni 2 yangulya n'emmoroka gye ntambuliramu kasitampa n'amafuta ga mitwalo 10 ebyo oba toli mugagga niye oba ogezaako kunyirira n'olwekyo abantu abali eyo tuleme byewaniramu nti kasita nkwata X5 simanya X16 simanya essimu ezo zeboogera baziyitaani iPhone 16 ebyo si bye bikulu ebikulu kukeera kutoba nansi ensi tekwagala gwe omuvubuka ali eyo bwe nali omuto mwami Mayanja neerimba ebintu bingi naye byonna siina kye nafuna neerimba nti bwe naakula nja kugula ettaka nzimbe ekizimbe ekyakalina bwe nakula saabifuna neerimba njagula emmotoka pasa omukazi omulungi mugulire engoye ezisinga ebbeeyi ku z'abakazi abalala byonna siina kye nafuna naye obwavu bwe bwannuma ennyo nakola nnyo nensobola okugulira omukazi olugoye wadde nali sisuubira nti nja mugulira lwa ssente ntono nali manyi nja mugulira lwa bbeeyi nnene naye era ebintu byambijjako ne mugulira olugoye lwe nali sisuubira tulekeraawo okulowooza nti tugenda kufuna ebintu ebyamangu mu budde maama yanja tewaliyo kintu kyonna kyangu musajja kyagenda kufuna teriyo kintu kyangu kyonna omusajja kyagenda okufuna tekiriyo ekintu ekyangu omusajja kyagenda okufuna kiri kimu kyokka kyekiriwa zibeera eddakiika 5 ku 10 naye azikolerera nnyo
nesinemye kwogera. Tweyanziza nnyo tweyanzege. Ssebo naye kantumireko. Ssebo. Ntumira nnyo freedom fighter wange Jjajja Nnabi. Ntumirako nnyo omwami Jose Mbalire ali eyo mu kibuga. Tumira nnyo omwami bamuyita Matiya Vince. Abo nno bwe nkuba akasimu mwami Mayanja, esimu yange eyinza okukwata jjaamu nga nkubya akasimu kamubweka enjala ennuma nenkubira Vince oba Matiya obumessage oba Masembe obumessage bufiringisiza essimu MTN eyinza nogirokinga. Kale mbatumirako nnyo, mwebale kutwagala. Tumirako nnyo omuntu ow'enkizo Senga Galita abeereyo obukunda mwannyoko. Kati abala nabo tunabatumirako. Mwami Mayanja nkwebaza okunkyaza. Senga Galita naye nkubuuzizzaako nnyo bandabire bonna b'owangaala nabo. Oyo yateekawo omugongo gwe nengwesigama n'agamba ekiva eno kikubenze. Ate n'ayimirira mu maaso gange n'agamba n'ekiva mu maaso kikubenze. N'olwekyo Mayanja tuyiga okusiima abantu nga bakyali balamu wadde tetulina kye tubatwalidde. Tusiime abantu nga bakyali balamu. Ntumira nnyo abantu abali eyo ng'ebirowoozo byammwe binafu nga mulowooza nti omwana omuto tasobola kufuna buwanguzi, asobola obufuna ng'abaala bwe babufuna. Tweyanza nnyo tweyanzege. Jeffrey Mayanja gegange anja kujukiza kujja Kimbo wa Herbal Research Center akugamba nti genda yakujjanjabe endwadde ez'enjawulo nga kwesa eddagala lyaffe erya wano ery'ekinnansi amaze emyaka 20 nga jjanjaba abantu era nga bawona yokojja Kimbo abakyala abalina obuzibu enseke zikuluma, olumizi bw'omugongo, olumizi bwa mundira, ensonga z'omu kisenge tezitambula bulungi nnyo, kwegamba n'ebikusumba mulamu bwa bulijjo tozaala. Aga nti eddagala lirina ligenda okukoza mu nseke otere bulungi nnyo ofune ku ssanyu ly'amaka n'essanyu ly'ezzadde. Abaami bansindikanja keba tuzagwako ddoomuli gamba nti waali olina pressure, sukaali, ulcers, byonna eddagala bweri ligenda yakujjanjabe. Abantu bonna bano kusomesebwa kwonna kwendwadde zonna mukumireko mugambe nti kojja wendi njagala bujjanjabi ajja kujjanjaba bulungi. Atana tabu yonna essimu agikwata ku ddwaliro kati saa zino batuuseyo dda bali mu kujjanjaba n'okulaba abantu nga bafuna obulamu obulungi. Waali nnyo kyokka ng'ate era agamba nti nawe ali ebunaayiro bali mu Amerika, Bungereza, Canada, bano abali mu Buwalabu n'oba weetaga ddagala ojja kulifuna ku delivery ekolebwa ate nga alina n'amalwaliro era ag'enjawulo mawanga ag'enjawulo anayo zi branch si yonna wabula bw'oyogedde naye n'omugamba nti nayo branch abajja kunnyonnyola bulungi nnyo yekojja Kimbowa owa Kimbowa Herbal Research Clinic oba Herbal Research Center waali nnyo ensonga zonna okuba nga azikwasaganya bulungi. Mukubireko ku 0758 4593 0758 4593 waali nnyo kubanga ensonga azikwasaganya bulungi nnyo akojja Kimbowa. Kale tugenze weraba. Munnayuganda ng'ebizibu bikufuukidde mbulabutuulo w'olikkalira kubanga Kabona Mugabi azajjaganya ng'ow'ekibungu gwe bawadde omungu n'amawulire agasanyusa ng'akuyita ogende gy'ali akole ku byakutawaanya edda. Kabona Mugabi agenda kwambululira mu nnyanja ey'enjawulo akukumira ekyoto kw'onooyekeza endiga nga ssaddaaka eri abakulu olwo obulamu bwe bubettereere nga nnyindo ya nti gw'anoonyeza empapula ezifuluma Uganda n'ebica ne bikwereega ebibyo kumenya mu jjenje ekkalu kubanga olunaakukansira tukuma amazzi ag'omukisa gwe ng'olinda kutta ku nkowe. Kabona Mugabi bw'omukwasa ebizibu byo naye abigabula ebinyonyi ne bibyetikka okubisuula ebuziizi gwe n'ofaananako omusenera alinda empaalwa. Kabona Mugabi mukubire ku nnamba ya ssimu nooti 752 993946 olwo obenga ossa empoggo n'olwalo nange ntugge ku nnanga ya Kanenero.